Mujia bale mbala musiza, muga mamutia, Rose Construction zikuzira musanfu, munana munana chinana munyana sanfu mwemu. Mujia bale jaja kutumide, jaja wange, oriotia, jaja Ruth Seraiga, how you doing jaja? Nange ina jaja hana. Jaja kutumide, ya temune famamutu ni wajaja wakaka. Mbajaja wa ina mkutu, okay, chile gini. Wajaja wa famamu nange wa ina mkusele, jaja mkula musiza wama. Kakati, ona walio akafana aka trendinga enyo akafana ni yako ka akafana ni yako kemulaba boketegereza obulungi okarabange mmundu pistol bando akafana ni yako ka trendize enyo kubasajja mivule erobira ndaba blogs ezenja uliza abantu abenja ndaba ni composition nga bavumirira h kolobero cha basajja mivule okubera ni rubanto eyo mmundu eringa guloko jiraba mmundu yenyini ogetegereza obulungi ogitandinga obulungi eri wano kwa kiba na mtu jita kiba ino kwa jitereka bafudo ni wachivumirira nyo anti abantu bano aba wagira NRM oba wagira government eriko bawewe mundu eze jenjero wano nabaya gata kumutu wano msajja inamula unarebe video yomu motoka obeda yongira mu background nga agama anti obususuze mawanga buta andise anti boba agamba nga bannaabwe bagule ku mundu babe nazo nga bita bya lusago nga gaya ine mundu sebo 90 mm nga ajikutte okitegeera nga bwajigiragira bwajiwaulamu natulaga ne magazine yao kati olokuwa lwe kibuzo bya lega kitambule nakuzina mugere muteya waba aba tribe jindi mubade myuri ya tribe nga bazisonga mwengalao bwana mbalumbe ono mukole muti nga agamba kati it is a threat okubera mu tribe eyo bede yogerwako kati ne basajja mivule alabikanga ali ne mundu abantu abamu gye bataputte gye bainterpretize nti emundu ni yandiranga yamuwereddwa abo byagamba babagira aba government okusinziira ku bitaputa people have a belief nti yani bange emundu ni yamuwereddwa abo timu gye yeyungako ngwe solo kubange emukuma juke na kusono threats za kukubagana owulira nga opposition na mulumba aba NRM mbakole mutikati abamu some of NRM supporters bali mukutya olebitingana zimena makagagu ni gali jindi mgarumbe ama hagono gali jindi mgarumbe so abantu bekanze nibe unya basajja mivule wawafuna wawajja ajati okuba ne mundu echo kimu akifana jifanagize mundu ekitingana maulire nibe unya lwachira yajina wabadenga kulokuta government abadenga ajina lwacha jifuna mbudde buno obwoshitegira a secondly about the trend the whole of this week mubira bibifana nibino ebya baniga bade bakalakala ne mundu kinategede kombu okusinza kutimwine jeno minister for security ndi basirikale benyini abaya batendike nga baba tusigamu kubanga bali banonya kwata mubaya gara kwata mbyo banga mubi ne bazikuone baba kwasenkebete basajja nga bali musiripa mu t-shirt na vesti walo yali wa boda boda ngalina magets mwenga magets bategeza boots nenga ina ke 47 muganda wange emundi ya mchaka mchaka walo omulala yali mapega moroka ya blue nga kubye suti nenga akute mundu wochitegera walo obuchali yali kalule mwamulaba ayamba dobuga to dress ato ya suti tusanyusa ngalina eri embi muganda wange nenga machechiri wano so weekend erazenti there is I don't need to I sagara jite reckless but anyway can't jite reckless wabadewo okusasana kwe mundu mu public wabadewo mundu mpitirivu nyo mu public ezakanza abatuze ni magamba bulijjo bwebiti bwebiri nge mundu zisasanye mu kyalo nge bijanjalo kitegeza nto kyasona kumala gayingira muntu fuwa bodyo oyinza okugwa mu mundu ni bakuambaza agago ngalotegedde ebyo no byalabise era nga bino ebintu byakanze nnyo abantu kati nono bamulaba akalakala naye akantu akafananyizaako embwasi wano mukawato omukulu oyo abasajja mivule omulo yamuyita abasajja migundi naye sijja kukyogera ekyo nga bwe yakimuyita kale no byebyo mubule kutugoberera nze wasemanuiri